Nasoose nembeera ku side y'ono omuwala nga muwolereza bamukuba batya banne. Ki ekyokukuba si kirungi, naye okusinziira bwe mpulidde looya ng'agamba nti ono omwana wa myaka 14 tanneetuuka. Omwana wa myaka 14 yali akola ki ku bba wa munne? Ye maama we yali ludda nga omwana ono ayonooneka. Kitegeeza ono omwana yayonooneka dda. Byonna bye tubadde tumusaasiramu bya bwereere. Mwana myaka 14 atandika otya okwagala babba ba mikwano gye? Nalabye bu vidiyo ng'ali ku biiki yenna amabeere manene, ebbeere ki eddene bwe liti eriringa ekigatto ky'amagye, mbu mwana myaka 14. Kati mwatandise okusala emyaka. Kati kyemmanyi, famire eno esaze emyaka, eyagala kuwonya mwana ono okukomera, eyagala kuwonya mwana ono bizibu, eyagala bakwate endowooza omusajja oli mu mwana myaka 14. Mwana myaka 14 kweri ebbeere eddene bwe lityo. Kale niwaba nga yayonka takolula, nga yayonka bulungi, naye omwana myaka 14 ng'ali mu mbeera z'abakazi abakulu, mwana myaka 14 ng'ali mu mbeera z'abayaaye, ayagala baba banne, mwana myaka 14. Maama w'omwana ono yali luddawo? Maama w'omwana ne balooya mwagala gezaako kuwuliriza mwana ono, musaze emisango ng'abantu bwe bakola ne basala emyaka basobole osibako abantu abamu. Bwekiba nga ono omwana myaka 14, maama w'omwana ono tugenda kukukwata nawe, tugenda kukuvunaana. Oleka otya muwala wo wa myaka 14 n'otamubuulirira? Omwana myaka 14 n'otamubuulira ku butayagala babba ba banne, n'otamubuulira kwenona nga mwana muto. Vidiyo eziri ku page ye oba wazirabyeko tetumanyi. Vidiyo ng'omwana alaga nti musanyufu nnyo, ali mu kulya bulamu. Omwana myaka 14, kitegeeza omwana gwe tuwuliriza, omwana gwe tuwuliriza, omwana yayonooneka dda. Simanyi nikola biki, kitegeeza yayonooneka dda. Kitegeeza ono omwana musege. Twabadde tuli tumuliko tumufiirira. Kitegeeza ono omwana musege. Wadde okukuba si kulungi, naye ono omwana wabanga yayonooneka nga wa myaka 14, wabanga myaka 14 ayagala babba ba banne, wanawereza 18, wanawereza 18, ojja kumusanga mu State House ng'ayagala ba mu State House, ojja musanga mu Parliament ng'ayagala bamemba ba Parliament. Wabanga wa myaka 14 ali ku mizi, bamukubira kwagala bakaba ba banne na lugambo mu myaka 14, wanawereza 18 eno Uganda agimazeewo. Wanawereza emyaka 18 ojja kumusanga ng'eno Uganda yona yona ajagadde yagadde bw'ati. Kitegeeza ono omwana musege gwe tuliko gwe tuwolereza, bannyabo ne bassemu, tanaweza myaka 10. Kyemanyi, ono omwana ayinza okuba ali myaka nga 16. Ono omwana ali myaka nga 16, naye balooya basaze emyaka mbu bakkanyiza ne famire ye basale emyaka eno ze bamuwonya ebizibu byalimu, kuba banna akyaganya okuboogera. Ayagala nze baagala basibe n'omulenzi, naye waba wa myaka 16, naye omwana nga yayonooneka dda. Nze obwedda manyi tuwuliriza mukazi wa myaka nga 20, naye tuli ku mwana wa myaka 14 gwe tuwuliriza. Maama w'omwana, tewabulirira mwana wo? Lwaki temwabulirira baana nti okwagala babba baba nekibi? Lwaki tewabulirira mwana n'atayonooneka nga mwana muto? Kitegeeza ono omwana taliiko nnyo balabirira b'amaanyi nnyo bamubuulirira. Kitegeeza ono omwana yayonooneka dda. Byetuliko bweda byetubonaabona tumala amalusi, tuli ku mwana yayonooneka edda. Ne balooya bali bekwatirawo, ndoza baagala sibya muvubuka. Kitegeeza n'omuvubuka talina musango. Kitegeeza nabaana abaakubye nabo tubanenya kitono nnyo. Okukuba si kulungi, naye nabo tubanenya kitono nnyo. Ba omuntu gwe baliko musegula, musegula. Nze nalina ekyusiza dda. Ono omwana musegula. Balooya temugeze tuzanyirako, balooya temugeze tuzanyirako. Mwe balooya temugeze tuzanyirako, tulimbalimba ku mitwe. Ono omwana mumutume emyaka emituufu gyalina. Naawe maama w'omwana, tujja okuyisaamu empi, tujja kuyisaamu empi ng'obuzaabuza emyaka gya muwalawo. Ono omuwala wo guwaleka nayonooneka. Ate nammwe muve ku bawala, ku basajja ba bannammwe. Nammwe ebikazi mwe muve ku basajja ba mikwano gyammwe. Muwulidde? Muve ku basajja ba mikwano. Temwagala basajja ba mikwano gyammwe. Nammwe abasajja temwagala bakazi ba mikwano gyammwe. Nze Kabaata, signing out. Ndi munyiivu nnyo. Temugeza ne mubuzaabuza emyaka gy'ekiwala kyo. Tujja bakuba empi. Mmwe mulimbalimba emyaka ku muntu eyayonooneka edda.